tuli kuchiwano batandikira tuli kunyashi kwa nyashi nga mukimanyi nti ffe bakubi ba dancehall of course abaleetera abantu okubibyamu oba okuva mu ntebe watudde so tuli ku sheno eya nyashi kwa nyashi second edition mwe tulagira oba mwe balagira abaana ab'obuwala bakola obulungi mukimanyi wano Uganda kyafuuka kimu ku ttunzi abantu abawala bakola obulungi mukimanyi kintu kya bugagga oba kintu kya kabi naddala erifa abasajja tunyumirwa nnyo okulaba n'abakyala banyumirwa nnyo okulaba abakyala bannabo bakola obulungi so ku nyashi kwa nyashi wano ku nyashi festival wobisanga so bafana wendi nnyo okubeera nga genyenya byonna birabibweko ate tweyongera okubanga Uganda tulaga nti amakula gaayo gakyaliwo kuba ffe twayimba ensolo kati ekiraalo embuzi zino okukabira mu biraalo pomeni jjukira butekamu pomeni gaba galina kwenyenya so tuba tulina okubeera busa abagalina mujje abatagalina mujje mugalabe ate abagala okubanga nammwe mugabe mugalabako mujje mugalabe gwa buli omu mu kategori yagenda kubeerawo abalina akatono nga kanyenya kagenda beerawo Ngatukuta ku nsonga ya nyashi katono president wa federation bamwadde okuko soko muyozo yo nkuyozayoza muganda wange Eddie Kenzo okutuuka ku makula g'obwa advising president mwe office yakwadde ekyo kintu kya buvunanyizibwa mwenga mwabayimbi mufunyemu mu federation before mu federation nze kati nganze sigifunangamu ate n'ebigendererwa byayo nze nali disappointed somewhere because bwe tudda mu byokutwala eggwanga mu maaso ate bibeeramu serious era nga bombi tubadde mu kibuuzo kya nyaasholo ne tuvaayo kati ne tudda ku kibuuzo ekirala olwo okiddamu nga bakikubuuzizza federation bibiina tubikola okubanga bituyambako tuyisizemu eddoboozi limu okusobola okubaako ekintu kye tuggusa nga bannamawulire bwe muneekuŋŋaanyamu eddoboozi ate bannamawulire mu ebisinga bino mubimanyi kuba muzze mu recordinga abayimbi n'abantu ab'enjawulo abali mu kozi eyo okubanga okuyimba kweyongera mu maaso federation ya disappointing ati bwenagendayo okutula konna kwe twatuulayo ne tuvuga amafuta tugenda tukuŋŋaana nga ab'emituyisiza eddoboozi lye twayisa lyali lyakubeera nga gavumenti ewulira n'ebitongole ebikwasaganya entertainment okuvaayo okumanya nti okuyimba kya ttunzi kya bugagga era mulimu abakisookamu ne batakifunamu nga olw'obutategeera bwaffe naye bwe twatuuse ku mulembe ogw'okutegeera nti okuyimba business era tusobola okukufunamu ne tugenda mu federation tufune eddoboozi eryawamu abantu bafunemu n'abataafuna nga music waabwe muzito basobole okufuna kuba abayimbi bangi nnyo abaafa nga tebafunangako ku royalties zaabwe okitegeera abantu waabwe nga family zibonaabona naye bw'ogenda ku mikutu gya social media ku TikTok okokka kusobola okulaga nti ennyimba z'aba Paulo Kafero babasudde zebasinga abantu duet oba okukolamu oba okutuulamu oba okunyumirwa sitegeeza nti nno bwe tugenda mu meeting eyo nga tusuubira nti abantu abayinvestinze mu music ebbanga ddene okuva twava mu lockdown abayimbi baafiirwa na buli kati abayimbi bateeka ebivulu nga bafiirwa so gavumenti nebanga eringa emenyawo enkola y'okuyimba ekunafuye okitegeera kifuuka ekintu ekiri awo ekuggyeko ekitiibwa kyayo ng'eggyemu abantu oba ng'enafuya abantu abo abayina ebitiibwa mu music ng'ebayimbisa music gwe batalina kuyimba nga bonokera ku makya n'oyimba oluyimba oluwana gavumenti eriko naye nga byekoze tebiriiyo nga byekoze ebikoze tobyogeddeko nate n'olimba ate nga wano mu ggwanga abantu batunya nnyo nga kituufu okoze ebirungi weebiri naye obunafu buno tubutunya nnyo kubanga Katonda yatonda teyakolako ye talina we yakolera bunafu ne wali obunafu bwa Katonda olabanga kyamagero so yali package so kati wano gwanga nga buli awo erigenda bwe twawa ebbeetu ly'okwogerako ne tujja ne ngamba federation at least yandize ne gamba enkola gye tutaddewo abayimbi ne bavayo nga beesunga abantu bangi baatambula okugenda ku federation abayimbi bonna ab'ebitiibwa nga bagamba abaana bano ke bayimusizza omuliro gwatulema naffe abakulu katuveeyo kakati ogenda okuwulira ebiseera ebyaddako tugaa ffe tuli mabega tuli bagoberezi oba ababi b'amagezi mu kiba twetwagisiddwa naye ne tugaka tubeere mabega nga tumanyi kijja kutambula mu nkola abantu ba stakeholder mu music abantu abonyebonye ne music nga gavumenti bwe yakutte ababaka ne batwala parliament etuule eggulu ne babateera miliyoni 55 ku account just genda ggulu ate nga parliament zigenda kutuula mirundi ng'ena kitegeeza buli lutuula balina okubateeko miliyoni aga babatereka allowance babawe buli kimu naye ki kye bakola ennyo ekisinga eky'omuyimbi akeera n'abuusa abantu n'asomesa abantu n'annyonnyola abantu nga nabo baba banoonya obululu era omuyimbi yabaawo bayambako bafuna attention yaki y'abantu naye batuuka mu parliament tebasobola kuteeseza music na bintu by'amazima baagala omuntu kati agaggawale buki bugaggawazi from nowhere kati ne tugamba nti gavumenti yandibadde kya mugaso nnyo okukwata ssente ng'ezo n'epimapima abayimbi ssente ze bataddemu kuba bannaffe bwe bagenda ne bazimba amayumba ffe tuinvestinga mu music n'okwata miliyoni 10 n'oseka mu video n'okwata miliyoni 10 n'otupromoting oluyimba n'okwata miliyoni 10 n'okola ekivvulu ne bagamba kikusaze wafunye miliyoni 5 wafunye miliyoni 3 wafunye miliyoni 25 ng'ate wateekamu 10 mu 2
so kati embeera eyo nejja nebeera nga tekwatagana bwe twatusa mu federation ekiringa ekigamba nti nno tulina eddoboozi eriise eriyambako omuyimbi bakoze sako ne bagamba abayimbi nti ate balina kwewola bwewozi sente ze babadde nga bakolera gavumenti nga lwona ne baba nga balina kwewola bwewozi ate si kwewola bwewozi nti olina bali ya muziko nti azitowa era atambula era osobola okumalako wiiki ng'osobola okuzzayo miliyoni 3.5 ne baleeta misingo olina okujja n'omusingo oba nnyumba oba mmotoka oba ki okuwa sente ezisobola okuyamba jjukira talenti z'abantu bano abasinga zeesibirwa sente abanigeria batuyiseeko bino tekyeganika genda okola research gavumenti yabakwatamu omukono gavumenti kasita bakiraba nti esobola okuzza sente zaayo nga gavumenti bwewola ab'emmwanyi nga gavumenti bwewola okuyimba kintu kirala nnyo ate talenti erimu sente nnyingi nnyo oba lwakuba batufuga bo tebali talented oba lwakuba batufuga omanyi bino ebya talenti birala n'ebyokufuga ensi ebyokufuga ensi osobola okukeera ku makya gwe n'ofuna obusungu bwo n'ofuna ttiimu yo nomugamba tusobola okuwamba n'obeera gundi nze n'embeera gundi bino bya talenti omusiru atawulira nakya atawulira omusiru n'omugwagwa bonna batunira ne bawula ate oba n'atayogera asobola okwawula nti oyo muyimbi ne kasiru bwalaba bwati abikolwa asobola okwawula nti oyo muyimbi naye kati wano okuyimba oba entertainment kinafuibwa ne kirinyibwako kyova olaba nti Uganda omuntu atamanyi kuyimba omusanga yasinga amanyi okuyimba amaanyi kuba oli atamanyi kuyimba yeeyagala yeeteeko buli kimu bamulabe ate ayagala okuyimba yeerekamu ekitiibwa kiri ekyokumanya buli kimu kavalyo njagala mbeerewo because nsaanidde okubeerawo saagala mbeerewo because saanidde nga ebibuuzo bingi nga ansi oyina ntono okitegeera kati wano ne tujja ntuyingiramu omuganiro gw'okuba nti buli muntu ayingiramu bw'ayingira okukwatagana n'abali mu gavumenti bwe bamulaba nti nno eddoboozi lyoyisa lyetaaga biliyoni 5 bakulaga mbu nno bakuze ebbali gwe ne bakuwayo biliyoni ne bakulaga bali baveeko okitegeera ogenda okulaba eddoboozi ye mwali musitudde mwenna eddoboozi likoze eki okuba ne twatandika ekintu ekyo waliwo for example bingi ebikolebwa olusibe tamanya ne waliwo sente zayisibwa nawulya zaali biliyoni meka 5 nga biliyoni ezo bagamba bajjeeko biliyoni 3.8 biliyoni 4 zakulya abayimbi babadde bazirya nga ate basula ku hoteli gye bayita aru hotel naye bayimbi kibabeera abayimbi abo tubalabe abaweza omuwendo oguli ezo sente n'okuba nga basula nga n'omwaka tegunnawera ne bagamba biliyoni 3 zigenda bayimbi byakulya kakyogamba nno tetulina bwongo bugamba nti zino sente tusobola okujjako biliyoni emu ne tugula ettaka ne tuzimbawo hoteli nga yabayimbi forever nga babeerawo nga just it takes just 2 billion or 1 billion ne muzimba ekifo kyemugamba kitegeeza gavumenti eno obusobozi obutuwa sente suuka ezo ne tuzimba ekifo nga naye kiganyulwamu nga kigenda kubeerawo nga kyansikirano nga kikola ebintu ebikulakulanya talent oba okuyimba saawa eno gwegenda obeeko president gw'oleeta Uganda yeegweko ne Burna Boy ku airport nga bazze buzito kuli alina bodyguard tulabani gwe bagenda okuliorganizinga era ni gwe bagenda bayiza no muganda wange kabe ani Trump nakwatagana kono kitegeeza okuyimba kyatunzi kyavali omuyimbi omwe asobola okuteeka eggwanga somewhere natis nerimanyika atis ne balyogerako naye kati eno embeera y'okunyigirwa mu ttooke y'okubeera nti no n'okuyimba ate kuzeemu politics batandise okubba sente z'omuyimbi batandise okubba talenti kati kitegeeza omunaku aliddewa okitegeera era tulinako emagamba nti ensi baagigabana baagitemamu ebitundu baabigabana ensozi n'emigga baabigabana n'akatono k'omwavu bakagabana omunaku aliddewa kati fe omulamwa gwaffe nga bwebuli bakola enjiri y'ebyobufuzi kampeyini yaffe eri ku byakuyimba okuyimba kwaffe kugudde lwakuba nti naabo mutunulire n'empaka ezaali eza warding nga bawadinga abayimbi baabivako kubanga abaali bazitwala nga si bayimbi ekyovula bawaadi zaagwa n'abaali bazitwala ne bagwiramu okuyimba kwaffe mutanze okugamba Bafana lwaki toyimba Bafana lwaki tokola kivulu ate oyagala nkola enfiirwe gwe yakoze ekivulu gyo walabye afunye ekyokujjako eswaga n'abantu okuwanika emikono n'abantu okuyimba gwe walabye yafunyeemu ki kyogamba ono kyeyafunye kimututte ku mufu yavudde mu kivulu yageze n'akola kolabo ne Nicki Minaj yageze n'akola kolabo bameka abayimbi betukoze nabo ennyimba outside Uganda n'akusaba budget ya mutwalo gwa $2 3.4 nga tosobola gya affordinga kitegeeza industry yamwe tereta sente omuyimbi aweza nze nsinga Uganda abeereyo mu byalo nga atayaya badamandi wano betusinga okuyimba ajja mu Uganda nasoloza million 10 for okuyimba twagana okuteekako standard buli ajja yagala kulya avugule emmotoka ennene nosanga abayimbi abatusookawo ng'oli agamba wakabi nga n'emmotoka gyavuga gavumenti yagimuwa nga ombuza accountability talina business mbulamu esobola kuba nga avuga emmotoka million 10 oyagala kulaga nze mu nseene ebonaabona ey'enfuufu nti ovuga emmotoka million 10 olwoba olimu amagezi obanga member parliament anajja bakusiza nofuna sente ne bagamba gule motoka milioni 5 notya ba parliament natunya baganda baffe bonna n'abali mu kisinde nga bakyalya sente za government mbuno bagambe milioni 2 za motoka milioni 10 za kwezako masuti semane za masuti gwe noba musuru botyo abantu babona abantu ne bafenjala abantu ne bafenjala nga nezo sente bozileta kugombolola bovuga motoka milioni 3 ofa
genda ke Rwanda munsi tuliranye eri mukulanga eri organize waliyo n'abayimbi abakubye international Rwanda nga Uganda yayimbe temuli muyimbi ali international okujja ko byesi bakobo sobulina yesi bakondi international oyino kubanga bofulume Uganda ekisookerwako sente bana boizano na wano Wizkid bana bali wano zono na Bulaya sibya gamba munabadde nolaga show nabadde mbazungu na ubye nenga titoyina nga toyina muvubuka bobutuka ko airport abantu abakuna abakimanyi muganda wafa kuyola sente akomyewo nazo era obanga obosinga n'omukulembeza amanyi bro kubanze katugambe nkubye international nyenze nkomye n'emitwalo 10 ejja $, kyekibera mu Kampala kyekibera mu Uganda mbagenda ziteekabwa mbazi komezawo ziwa abantu ne abasajja bajjawo ne bayola sente zonna ne bazitwala nosanga ba promoter ba wanonga bagamba ngaba nabo batunula kati ba promoter tebakyayina sente tekabivulu biri serious zonna sente abantu bajjawo ne baziyola ne bazitwala omuntu n'atasobola kutegeka muyimbi wa wano ayina value eyimba zasobola blood kubeera mugundi ng'otegeka ekivulunga kibanga kyakulwana biringa bya lutalo bagaggawale nenze music w'okulwana atisi batulwanire ekirala bamulwanira mukazi obachi naye talent ngekiri mugwe kirala nange ekyange kirala ate tulwane kiki ekitulwanya okitegeera kati bana abantu bano ate abamusijja bannyo kuba basinga talent eri mu bontono abamu balina common sense kituufu naye nga talent mu bo teriimu kati ate ayagala abeere mu kifo ekyo yalina talent kati gwe atabalina talent ogenda teesezo otya talent kubanga bino ebintu si byakuvuga motoka za bbeeyi mbuno kibino bya bongo kyovala ba mu Uganda bagamba okusoma kwa muwendo naye mbuli abali bakweddeyo nga kwa bwerere oba okusoma kwa muwendo lwaki abantu basomera bwerere ne bagamba okusoma kwa muwendo ne kuli expensive omuntu asobola ku affordinga kati nsi eyo nsi kikaaki eyo abantu bagala kubeera mu comedy ne babera kulunga badda mu comedy kwevuma kuyomba abantu abakuneto abakona reasoning issues zetugamba mbuno zisobola okuyamba eggwanga ne bannamawulire ne batandika okukola omanyi ebintu by'okusaaga gomanya ensi esaagasaaga era Nigeria yampa muganda nga fete twatutekeddewo akazito gundi bado gundi bya omu Nigeria yajja muganda yatadde ekintu kino ku bunkenke lwakuba naye inawe yatuse stage ezimu nga alina okuma no music batadde ekintu kino ku bunkenke bo yabba nti bakwataganya government ne bayingira mu nefe wano government etwabula bwawuzi tesasula mukozi ate yegamba musasula abakozi okuva ku mulembe gwa jedefe teri basasula teri muyimbi wasasulwa kampani zitunda bia waliwo bia gobanyanga oba omwenge gonna omwenge omanyi sente zegugula okimanyi ngire balanga chupa emwe y'omwenge egula ya bia egula kasanvu mutwalo omuntu najja n'emitwalo 3 ne gaggwera mu bbala miliyoni as in 1 million as in 10 million omuntu n'azinywa mu bbala as in 10 ezo sente okimanyi nti nno wano okimanyi mwana ovebulanga oguze motoka miliyoni 7 nojjawo ne bakusaba omusolo gwa miliyoni 3 ng'ogenda givugira mu nsi yo kwegamba ebintu biri volongoto ebintu tebitegereka bya kidaawa era banegera tewaba omuntu ajja n'abalimba kituufu eggwanga lina alikulembera ne teriri mu bwenkanya wadde n'olunaku n'olu obutali bwenkanya bulabire kukubera nti omuntu akola ennyo wano tasasulwa gungamba otya nti abantu abamanyi gwe munoonya abatamanyi kuyimba mu bafandinge batwale eggwanga mu kizikiza goza singa bali bafandinga bamanyi okuyimba singa okuyimba kuli luddawa singa tukopiitinga ku nsi yonna naye yo omuntu ayagala mbu avimbire ku munnauganda gwe toyina kyonvimbirako muyimbi munnange toyina okujjako nze okuwa lesoni zotasobola mu music toyina bonvimbira kati mbuno goveri simanyi ovuga simanyi kuva kiwato kimbuno simanyi oli simanyi mu motoka bweti biki okuyimba mwakuteekawa kyomugamba okuyimba temukumanya okuyimba kuli musolvazi kulimu empaka tukyali ku sikere zisookerwako nsobola okuyimbira ennyimba zami basookawo ennyimba kyovala olimbanga ennyimba zino nga love you everyday zava mu sikero za bulijjo ne zigenda okitegeera kyovala banti zanjawulo olaba nti olimba luli abani lusobola okulosinga era lwakulosinga naye nga abayimbi abazimba tebalina kulosinga n'ennyimba era zikomaawo kuba bba endowooza yaabwe eroboleza wano Uganda nze wano omuntu ye wana bwana Uganda mbazimba enyumba kate nze njagala gikulaga nga eri mu nsi ndala nga yaddala kuba na Uganda kyangu nnyo okuzimba ennyumba kuba kyakolerera okujjako atanatuuka oba tonatuuka era oba ojja kukikola it is not mbu nekyo oba tolikikola kati wano tulina gye twezemu omugolo obuntu oli najja ng'avuga emmotoka ye agitulamu yekka ne famire n'agamba abantu ku kyalo nti mwenna kati ate abantu ne badda mu kukolerera ekyo bagula amamotoka mu kifo ekyokukolerera eggwanga okugenda maaso oli n'abalaga okitegeera nze naba wano kyali wange Kamiri mu tayimu ye Kamiri nga Kamiri mu kifo okwesuplodi ng'agende kube ye talenti ye yasala naye nga wano bwabulya nti banne baguza esikaledi ng'akoma nga gamba kijja kitya nga naye addamu esikaledi omusajja yalina talenti ng'egula esikaledi miliyoni ne bamulaga mbu esikaledi kya muwendo era nadduka mu Amerika n'akubira palaso mufune esikaledi tugireete kati nti obudde omwaka gwonna n'ogumalako kumbe abayimbi b'okompitinga nabo baswaga badrive bo batuuke bantu tebayimba
wabula ba showbiz is as in showbiz. Showbiz is good. Nemuga yetagako talent. Kati pekali afe wano omuntu asinga wa showbiz Uganda omuntu asinga tayimba tamanyi kuyimba. Uganda asinga wano wa showbiz ojidde mu motoka kyo yambala otya tewali wano muntu mbu ayimba enyonza nezibayo olutuko ne lukwata mboyamba byebiri wano. Ojige that's why abajamaica obalaba mugale gwambulia abajamaica tetuna tukakulepo y'abakongo ngale tubasinga platform yokuba ntino twogera oluzungu goza singa abakongo bali bayimba oluzungu singa baliwo genda abeshoye muvubukeze wano mukongo ayimba obuyimba bw'omukwano bwe yabaddola beneza banna Uganda shows bategeka zibazitya bajja ku stage bayimba bereka bwerezi bakola kitayimba ate najja nagamba ayimba abala nawuba ebintu emikono nagamba nze nambemu kati oba nambemu ng'obya abantu emikono lwaki tuli ku platform yansi yonna lwaki gwe tofuluma ko Uganda n'oyimba ko mu nsendala ngo abazungu be bawuba emikono lwaki twerimbira mu kantu ke kamu okitegeera nobeera mu kantu ke kamu ogamba oyina abakazi bangi n'abakazi boyina bamalaya abakazi boyina tekuli asobola kufuuka mukazi avaamu kya mugaso bonna beetezi bonna kati nti ensi erina speed gyeriko ogambye kino kyolengera mu nsi ekyokukaya n'empaka netu byebiriwo blood kubanga gosobola kubuuza munona olina gamba olugundi musinga olina jja kubuuza onsinga ki nti nkusinga kino kati ng'ekintu kyagamba ekyakusingiramu kintu kya bulijjo kiri possible buli muntu okikola ki kati ate nga gwomanyi omuntu alina kujja kwewanyako ku kintu ekitasoboka ng'ekyo kyaweebwa gwe wekka kirimu gwe kati wano mbasaba nyabo ne basebo tuveemuko propaganda era nebaza Katonda atuwadde ekisa nti industry neekula neyaniriza abayimbi okuyimba ne kubamu variety katubulamu ekintu eki mwe kuzuula baani abali gamba balina potential esobola okugenda ku platform eddako nga ne womuwa ssente tagenda kuloza gula motoka agenda kuloza genda akole wonders ateeke eggwanga lino ku map nga tusobola okwaffordinga collabos ezakabisa okwaffordinga video ezakabisa okwavuninga ebintu ebyaddala ebisigadde bigenda tugoberera n'ebino ebyokudda okwerumaluma gundi abeereri nze embeerero gundi abeereri bwe tutegatta tetugenda kukola ki kubeera bano abasajja abatungiramu baali adde ssente zaffe nze tolina bujja nongamba buna meetings omukulembeze mbomukulembeze nangamba ne lwaki muyimba ennyimba nga ze tuyimbye zonna ne alubamu 5 tena ze nali nfunyeemu nga ate gwali mu ntebe you don't even recognize music and art gwe you don't recognize blood totubuzabuza music tomuwa kitiibwa ne art tomuwa kitiibwa ate wano waliwo talent kuba kulaga mbu tulina talent ne boonojjawo okuyimba tugenda yimbira e Kenya n'ewalala wonna tuyitewo lwakuba nti nno waka wasinga tosobola kuŋŋamba mbu nno okuyimba tokufangako abayimbi okuba abadde bonna bayimbye music omusuku omufugidde abantu noŋŋamba mbu nno tobawana kitiibwa tobayita nako basanyuseemu naye gweyagala obasanyusize webakuyambira oyitewo nga tesente zoba okuyimbira zamuwa musolo kale gwendaga edduuka lyolina lyogamba najjemu sente kati nziwa abayimbi bajje banyimbire era ffe banyini zotuwa ziba zaffe zamuwa musolo zigenda kumala ziddeyo mu banka zimale zisasale zigende bantu abalala singa obadde oyagaliza okuyimba singa omanyi okuyimba gye kuli noba ngaoyagaliza okuyimba soyinza osooka bw'oba oyagala okufuna baadivaiza okufuna mu music oyina kunoonya bayimbi ate n'obatuuza nolaba waliwo abayimbi abatalina ate common sense waliwo abayimbi abatalina ate mwoyo kati nosooka otuuza abayimbi n'onoonya abayimbi nze nagenda ewajja eno sali musale namala kuyisa bwekito kyafuta omwezi ogwo nakera ku makya nalimba mu jimu nalimba ku dduuka nabeera eggulu omwezi mulamba nga bajjajja ragadi bawoli baani bonna be balina omusajja natuuka nakola message nagamba jeno sale nkuwa ekitiibwa taata naye nkuwa okufaanyi singa wali taata wange kuba singa olina abaana bali mu saizi yange singa bakuvimbisa singa oli wa kitalo nnyo naye mukwata abavubuka abazaliddwa abakazi abanaku ne famire enjavu ne mubateeka mu bintu by'okubabonyabonya kakati nze najja wano eggulu omwezi gw'omaze wano olina abantu abatamanyi kuyimba kwabo kwabeewo omuntu akuba instrument agendage kwabo ajjamu instrument amalobozi nga mumwe gwena bagwa guzibye omwoyo gwe gwogera njagala abantu abo jeno yankubirirawo essimu yankubirirawo essimu nangamba jangu ewaka nazindika patwatoni zino nengende wuwe twasanga waliwo abazungu namutabani wa president wa Angola ne tubazza mu alaali ne tubalaga music bw'alina okutunda omuzungu n'agamba I want to listen to these boys ne tubagamba mugenda bavuna oluzungu lwaffe tayinza obutategeera ebintu ebibiri tugenda banyera mu mutegeezi nga bujjeno tamanyi wano music tuyinza mujjamu tutya ssente ng'obujjako ebyokuyimba ku stage ne tujja ne tubala ssente oluyimba lumu ze lukola oluyimba lumu bakakola tuyinza zikola nusu 7
ne tuba ku nusu lusanvu nga ziri direct omwezi gumu ne batuzza mu numbers ne batandika lumu it was which year nagenda okulaba nga bazze every day omuntu akosa bakakola tuntu tumusala